ekyamazima bino byoli mu kuyisaamu kunamakulu okwewozaako ate osobola ologebwa ate nno nga lulimi kubanga omukazi ali mu myaka egikuzaala sine jimuzukuza ntaleta omukuza nnyo mama ali myaka emeka she's like 60 ngundi ali myaka emeka mukunja aweze asatu so oyinza okuba nga talina kyeyali akukozeeko naye kino kyoli mu mmuyisaamu kino lulimi n'agamba nno gwe mwana gwe ekyo kyontaddeko omukama ajja kulaba era omukama n'akulaba mbeere bulungi mweraba tugenda kwetonderani okusinziira ku bigenda mu maaso mama Alima nsonyiwe sikategedde you are apologizing to mama Alima for what? Tetujja kunyonyola kuba gye tukoma okunyonyola tuwonoona ate era twongera munyiiza simanyi gyafulu avudde eri n'agamba nti bannange ndwadde naye okulwala kwange njagala kwetonda olwo waliko abalala bamugamba nti yakuloga ye mama Alima yakuloga njagala kwetondera maama nsonyiwa bannange temumanyi nti natunula mu kamera ku simu yange bwenti ne mutunuulira nga ninga amulaba ningamba oyinza otya okubeera mu kamera bwoti ng'oyogera ku linnya lyange ng'omanyi sina kye nakola era abafamire yange bonna atunula ng'omulwadde naye feesi yo namu bweti nangamba nti abafamire yange bonna bakwegayiridde bonna bazze ningamba mbadde Bulaayo mbadde mu Amerika emyezi 2 ndi ku bazzukulu nakadda nsanga kino ninga nti omwana abadde kyono yabadde ki munange era naye nze nalaba ate sijja kusaba Allah kunzija mu mutima gwange bwe namutunuulira bwenti kye nasooka okulaba ng'olwalaga akafaananyi atambula nga alina ebyeru n'ebiddugavu ninga siye ningamba naye wabanga mulwadde bannange ye nkoze ntya omuvubuka nankubira omuyimbi nanga nti mami nkumanyi sikulaba ng'ogamba nti ngenda kuyamba gundi mukunja naye ng'ekyasoka mu mutima ekyasookera ddala mu mutima gwange kyali kimu kugenda muyamba mutwala mu ddwaliro mutwale awone kale yankola ekibi ninamusonyiwa which is true oyo omwana namusonyiwa nimwerabira era yayogeddeko eggulo nti olaba bwe yaleese ekigambo ze siroga nze nali mugambyeko nti siroga no bw'oteekayo ekintu abala bajja ne boogera yakuloga kati ze siroga sifayo oba nkigambye ye oba nkigambye mulala